Njeno ku Jenina eno wali abikola batya nga nze siriiwo ate naawe toliiwo. Aweda sobola beerawo. Aina mateka kamugana.
tofaayo. Wangi nyanti yali yabadde yakubye dda nangamba yafaanana. Nawulira tomera.
Ekyoze abadde ba motoka mwena muvudanga muli balamu. Ngora bakunozana kusaba motoka musamuza nga aseko nga bivudde kweri emu. Amanya Nansana Laba Accident. Kibadde gute? Nze mbadde nakakulawo era nga bwe mulaba then kati bwenzikuddewo ne nnyingira munda bwe nnyingidde munda makanika abadde wabweru kati ne nfulumya ebintu nga bwe mulaba badde nfulumiza akabeerako emipiira n'emipiira ne kawuntula yange n'entebe then kati mbadde ndi munda bwe ntinyeza okulaba ng'emmotoka ejja emmotoka bwezze n'egwa ku myango kati nze mbadde munda ne nnoonya wenzirukira nga sirabawo kati emmotoka bwezibedde ku myango ne kijja nekyokuba akayumba kange emipiira gyonna gyonna gyonooneka buli kimu ne kyonooneka so kati eyo embeera gye tulimu yambi bannange ebintu byaffe byonna byonna ebyonoonese atisi babeeko engeri gye batukola ki batukompasetingangu kyenjogerako nti banga sigwa gusoose bulijjo wano wagwabwo ebibenje kubanga newali akabenje newali omwaka oguwedde batirawo omuntu emotoka yamuggyako omutwe era mu bbanga lino omwaka gwali guweddeko so nze ndaba gavumenti yayinza okukola ne wantu bateekewoko ku hamsi kubanga gavumenti yayinza otuyamba waneeteekewoko ku hamsi kubanga emmotoka ezisinga ziva eri wa pasita kugembe zijja wano ziba zaagala kwonaba nga ziganya okusiba naddala emmotoka ennene zigaana nnyo okusiba ebiseera ebisinga nze mbadde mu kayumba mbadde manyi eri sayidi eri genza olaba eri kayumba kange nyononedde ebintu bingi n'omukazi abajoli ne bamukuba oluwa jangu wano maaso g'emikolo eruwe kubi ekubye ne banyolanyoola omukazi mbadde wali nga mataasa ne mugjamu abaana be babiri babuse waliwo afudde tebafudde naye bafuye damage wali bali Bikula eriiso jangu ono omukuba eriiso talina bantu be wali talina kimwogerako naye nze nsaba omulanga abantu babagala abawula balabye akabenje kano nga bamanyi omwami oyo bandibadde bayamba ne bajja ne bataasa watalina bimwogerako esimba gibbe talina mukyala talina nga bwayamba ayamanyi bayambadde bwato kuba omukiyembe agambye akolera mu kiyembe Emotoka evudde eri waggulu negyesaabala ono wa bodaboda abadde atusoma omusabaze nga mujjaganda basalamu omusaabala naye saba poliisi kati tumaze wano essaawa namba poliisi naleeta buyambi twetaaga ambulensi egyeyambe kuba buno obulamu bw'abantu twagala bataase tusaba aba trafiki naddala mu biseera bino babeerewo bakole omulimu gwabwe abamu bali mu nnaku tebeefiirayo kasinga badde bakwata mamotoka bano bandibadde bangwa naye kati ekisaano twetaaga ambulensi etaasa obulamu bw'abantu naye baluddeyo saba poliisi ekole omulimu gwayo n'ambulensi zongerebweko mu kitundu kuba ambulensi tulina ntono batwongereko ku ambulensi zijje nga tutaasa obulamu bw'abantu Erinnya Dickson Chairman ezo ava mu Lubigi paka ate mu Uganda obuzibu obuli wano accident ebikasiza mudirimu ate nga z'amaanyi ddala omukazi ennene zigaana okusiba bamba nti esinga obungi kakadde kasoko ate ekirala kubuli afudde amusaamu bazijjamu zakendera obunene ate zirimuka teziza kusiba aleka nebasire kawanvu wali okusiba obulyawo olole nga mugiraba ebadde tusa ebintu bingi ebimiririrwa esaabala abantu baitibwa obungi esaabadde tukasuka mu 5 esaabadde abantu tebafudde baitibwa obungi ennyo nnyo era wano ekizibe kya musiige ekyo kiwedde okukulitire n'abantu bama badde mbona n'abafudde obungi
bongeremu ku hubs zibenga zidde zijenga zijja mpolampola genda bashokeeki era gaziya era okubata proti abantu bazifunza nnyo kizibu nnyo genda okulya proti y'omuntu ng'atakola ki abasaabaze n'abantu abatambula ku bodaboda buli kimu nga babeere mwegereza nnyo okusinga kutuuka bino ebinene bino ebisiba era obuga genda nnyo ku bulekizo ebisiba obungi mbadde mbasuubira ate weegendereze nnyo ekiro kivako emabega kiba kyabulabe nnyo kyegenderezeeko Zaji Musibe Musa Nansana Laba Accident. Alhamdulillah mwaduwaka anakamba kufajiri mwana namugula esimu nangambe beebi mulimu si birungi nange nebijja ndabe ebijjiddewo osanga emmotoka eyingidde bizinesi yange ekizimbe kyonna ekyonoonye ebintu byonna ebyonoonye wabaddewo entebe zonna ezoonoonye naye nsaba okwenkanya singa nanyini emmotoka eno aba alabise oda okwenkanya kisobola okukwasiramu tereze bizinesi yange n'ekizimbe kyange kyayonoonye naye nebaza Mungu ekyo kyangereki mwebaza kubanga nfuna ebintu naye netwebaza alhamdulillah ndifunye obuzibu kuba emmotoka weewumulidde omwana waatuula ate olumu ageera n'alunguusa naye abadde tanatuuka era nze mukubire nesimu nemu ngaatuuka ku mulimu olabe ekibaddeyo ebintu si birungi olubize nnyo naye nga lulina ekizibu kyawali jankishoni ya Jenina simanyi we bayinza kukikola naye bandibadde lugaziwa muggo n'okuteekamu mpanvu ennene ezirabula nti byokkirira si walungi kubanga luli bize lufunda simanyi naye kyekwandisabe nti bandibadde lusaana lugaziwa muggo bateekamu ne buhanvu ennene bateekawo buhanvu butono ate emmotoka ennene teziri